bweza nnyo, bweza ddala yenze omulangira Jjuuko Nnabuddu. Bannange olubiri lw'abalangira n'abambejja e Buddu lwerwo omulimu gwa Wankaaki. Omulimu gwa Wankaaki gwe gwe gutuuse. Bannange alina kyalina wano wetutuuse, omulimu tuguddusizza. Alina kyalina Wankaaki yeeyo weri etambudde era tukola na kaweefuba. Alina kyalina bannange aweeyo eri bajjajja, mutukwatireko wa seminti, w'emitayimbwa, matafaali. Omulimu guno tegunnaggwa naye ngera wetutuuse, tutambudde tambudde. Alina kyalina mutukwasizeeko, mutulwanireko owa seminti, owa matafaali, oba obukadde obubiri tumwaniriza, w'emiliyoni etaano, w'emiliyoni abiri, oba loole ya seminti. Bane tukwasize wamu ku mirimu gy'abajjajja gino, tuzimbe obuwangwa bwaffe n'ennono twesitule ffekka. Olubiri lwaffe lwe luno era Wankaaki y'eno, we wano wetutuuse. Abatukwatiddeko mwebale, abatannabatukwatirako mwenna. Aleeta tumwaniriza, atuwa ensimbi tumwaniriza, aleeta ebintu ebikalu tumwaniriza. Wano wetutuuse, eno ye Wankaaki y'olubiri lwaffe. Weewaawo ennyumba ya jajja bamweyana y'eno, era nayo etambulira kumu n'omulimu ogwo. Bano omulimu si mutene, mutukwasizeeko. Jajja bamweyana ayagala kulamulira mu bire. Abazzukulu bonna balina okulamula mu bire, mu madaala waggulu. Ennyumba ya jajja bamweyana y'eyo eyasituka. Naye nga bwe mutulaba tukyali mu kkubo, ab'engalengabi, ab'emyoyo emirungi, ab'emyoyo emigabi, banne mutukwasizeeko tusobole okutambuza omulimu gwa jajja bamweyana. Weewaawo era tutambulire kumu ne Wankaaki, ebintu byonna nga bwe mulaba bitambula bwe biti. Weewaawo. Hey.